Baganda bange ekinguddeko wano kikambwe. Bannange mbadde ndi wano bakama bange baatambudde. Bakama bange bwe batambula baba ne mama baagenze n'omwana omulwadde, omwana yalwala amaaso. Kati mbadde ndi muno nga mpulira akonkona, akonkonye nno ddala nga nyanguwa ngenda nkola ki nsobole okuggulawo. Kati bwe ntuuse kumbe ndowooza bw'akonkonye n'alaba nga teri aggulawo n'atambula agende naye ng'aleseewo by'aleese. Kati nze bwe ntuuse nziguddewo oluggi, okuggulawo oluggi amaaso nga tuusiriza ku kanyonyi nga kali mu keegi akaki akayiyibwa nga kali mu keegi era bwe nziguddewo bwe nti ne kapapala eh, nga nako keekanze ate nange ne nkeekanga ne ngamba bisimillah. Kati mu kugamba bisimillah bali ndowooza ababadde bagenda ne bampulira ne bayita Aisha kuba mukama wange wano bamuyita Aisha owa wano omukyala ne bagamba Aisha ne mbagamba yenze Ana ne bakomawo emabega bannammwe bwe bakomyeyo emabega ne mbabuuza mwagala ki ne baddamu ne bagamba Aisha fen ne mbagamba Aisha mafi ne bagamba fen ne mbagamba safari ne bagamba mita ne mbagamba Eliomu ne mbagamba agenze leero ne bambuuza akomawo ddi ne mbagamba nze simanyi ne bambuuza agenze ludda kiko nze simanyi kati ne wansi ku madaala we babadde bayimiridde wabaddewo emmere y'akanyonyi ne bagiyoolawo kuba kakeegi kazze ndowooza nga kakola ki nga kagimansa ne bagiyoolawo ne balongoosawo bulungi ne basitulawo kakeegi kaabwe n'akanyonyi kaabwe kati babanga abagenda ate ne bakomawo ne babanga abakankwasa mbatunuulidde kati mu kwagala okukankwasa ne mbagamba kaani era bwentyo nkuba nze nkatiiriddewo wano nze sirabangawoko bunyonyi wadde pusi wano wano tebalunda pusi ziraba bweru nga ntwala kasasiro ate era olaba nga ne mukama wange omukazi abitya nnyo tabyagalira ddala munange nga babanga abakampa ate beefuula bwe bawogerezaganya babadde babiri ngenza okulaba nga bakwata akantu kabadde n'akasowaani wansi kakeegi ndowooza nga mwe muli emmere nga bakwata akasowaani ako nga bakasikayo nga bayiwaawo emmere ku madaala kati nze nga muli ndowooza bali kuyiwa emmere bakwate kakeegi nga kali empty like nga kali clean bakampe nyingize Olumaliriza mwana gwe nga batambula bagenda n'akanyonyi kaabwe balese awo emmere kati nange nensigala nga neebuuza ate ekibayiisiza emmere ng'ate akanyonyi bagenze nako kiki muganda wange nga nziruka misinde omuvubuka ajjukira yasigaddewo omuvubuka asula waggulu eyo nga nyambuka waggulu konkona omuvubuka mukonkona nga mugamba jangu yanguwako omuvubuka azze ayambala kanzu bambi nga nzija munyumiriza olwo Omuvubuka afulumye ebweru tunoonyeza abawala babuze. Omuvubuka mu kufuluma engeri gye mugambye byakanyonyi ayise na mu mulyango mulala. Kati mu kukomawo omuvubuka n'akwata Bayibuli gundi Kuruhani n'alyoka ate asimbula essaala. Muganda wange bwe mulabye ng'asimbula essaala ne ŋŋamba nze eri ku kisuzani waabwe ne ndyoka nkusimbulira faya agenza okuntunulako ng'ate nze ndi mulala. Banange nsabye nentuya nomanyi okusaba mukama katonda omuvubuka nasimbula edduwa nze nensimbula eri essaala super yesu nemuyitanga banange kyesisabye nga tekiriiyo kyesisabye nga tekiriiyo nensimbula essaala nempita fire nempita fire kuba omuvubuka ekimazeemu enviiri ku mutwe omuvubuka agambye magic magic haram haram ale nengamba wano waliwo sitaani banaye bano abantu bamanyi kyebayita eddogo nebagamba ddogo omuvubuka nalyoka asaba nengamba kati ate nze alisooseeko nange nendyoka nsimbula liri banange nensaba nga mpita naye nga mpulira nensaba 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 namaliriza ye bwamaliriza nze nenzira mu luumu yange nenfukamira nensaba katonda kati nakuba amasimu bwakubya nakubira maama we n'ababuulira ndowooza ekibaddewo ah, ne bakubira maama wa baba tubadde tukyali awo ne bakonkona oluggi abagambye nobagamba sebo tebayita mu luno nze ndi dukozesa nzekka ne bagamba bayite eri n'abagulira eri ne bayingira ne balyoka basaba dduwa bakutte ne kuluhaani bonna Ne ŋŋamba, Mukama Katonda, ki ekigudde ewange wano? Bannange, nange nensaba nga bwentuuyana, bwensaba bwentuuyana, ne ŋŋamba, ee Mukama, nze najja kunoonya ssente, sirina buzibu bwonna. Bannange, ne neetala nga sibitegeera. Ye mbadde nkyali awo, omuvubuka n'annyumiriza n'aŋŋamba, olaba ffe wano e Buwalabu ezo enjiibwa. N'agamba ezo enjiibwa mbi nnyo nnyo ne ppusi enzirugavu. Baziromberamu edduwa ne bazisindika. Ne bambuliramu abantu, n'annyinyonnyola ebintu bingi ne ŋŋamba nfudde nze. Bannange ne tusaba. Kati bwe bamaliriza ne baŋŋamba ŋŋende nkole ki? Mbiyoolewo, mbiteeke mu kaveera mbitwalire ddala kasasiro, sigeza na biteeka mu dustbin y'awaka. Ne ŋŋamba bannange Katonda wange, nze omunaku waabwe. Ate kati bali kunsindikira ddala mu kintu. Ne mbagamba kale musooke mulinde, ne ndyoka nzija muno bannange, ne ndyoka nkoowoola Katonda. Faya n'afuuka faya gwe. Okufa kutiisa. Nga naddala ng'oli kufa by'otategeera. Bannange, ne mmaliriza kati ndi wano ŋŋamba ŋŋende mbiyoole oba nedda. Bannange mumbupe ku magezi kuba ntidde. Ekyamazima nange ntidde nga bo bwe batidde, nange mbitidde. Bwe kuba bayinza n'obitegeerako, naye ate nze Serwajja okwota waabwe.